ko Excel TV okusomesa abalimi baffe ennime n'ey'omulembe. Omulimu guno nno tubakanye nagwo okumala ebbanga ddene, si ddene nnyo kiri awo, naye nga kale ddene okutwaliza awamu, ng'era tuzze nga tusomesa abantu engeri gye bagenda okulimamu ennime efuna. Kuba tetwagala muntu kuba ne ffaamu ng'enyirira n'atwalayo abantu naye ng'ensawo tezza magoba. Kati ne twagala nti tumusomese nga ffaamu ereeta amagoba naye nayo yennyini eweesa ekitiibwa, ng'omuntu emuwa essanyu bw'abeerayo. So ne mbanga nsanyuse nnyo okuba nti wendi wano Excel TV okwogeramuko n'abalimi okwongera okubasomesa, era nga basuubire kingi kubanga tufumbye kingi, era nga mbakakasa nti bagenda funamu nnyo ekyenjawulo. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege ssebo, naye mbadde nkusaba kuba ali eyo nze nkumanyi, tumanyi nga nyebbanga ddede, mbadde nkusaba macha zomaze omubuuzaako omuyanjulire, eri kiddamba kezaala yaani? Sevuniyanza nnyo ssebo. Abalayi baffe aba Excel TV, Eric Damba Kezala nga bwe banjogedde, naye nga ode entufu eri Kezala Eric Damba, obanga oyagala kutunula ku nnanga muntu naye nga gonna ganga asatu. Nkolera ekitongole bakiyita Damba Kezala, era nga twewaayo okukolera abalimi oba okukola nabo okusobola okubabangula bave mu nnima eri ey'edda nga tebagivuddeko buvi, naye nga bakyusizza mbatiririzza mu katono nnyo olwo n'efuuka ey'omulembe. Era nga tukola ebintu ng'okupulaninga ffaamu nga bwe tugenda basomesa wano, bwe tumala okugipulaninga ne tugiteekayo, bwe tumala okugiteekayo ne tugirabirira ebiseera ebisinga okumala ng'omwaka mulamba. Era omwaka mulamba omuntu aba ayizeemu. Era ng'ebyo bye tukola, obaoli alina ky'alina okutunda mu ffaamu, anoonya akatale, oba nnime ki kiriwo ekifuna, nnime endiizi, nnime bogoya, nnime bikajjo, nnunda embizzi, nnunda ente, nnunda embuzi, kyonna ye nga ky'abeera ayagadde, ffe tutandikira awo w'oli, gwe kasootulaga ettaka nga tolinawo ne ku busobozi. Bonna bonna bw'olina butandika. Kanaffe tuba ne lisiti zaffe nti okay, ono asobola okugulako kino, ono tokigula kino, oba kati ne tulaba nti ono yakola kino ne kiyitamu, ono ne kigwa, kati gwe ekyo tokigezaako, kola ekyoli. So kati ne tuba nga tuli mu layini eyo, naye nga twenyigidde nnyo ennaku zino mu kupulaninga. Kuba tukkiriza nti kasita osooka n'opulaninga ffaamu yo bulungi, ebisigadde bigoberera ekyo ky'opulaninze. Era y'ensonga lwaki tuzze ne wano okwongera okubasomesa, naye nga byebyo bye tukola, era ne gavumenti etumanyi kuba tuli registered, era tulina layisinsi, abantu be tukozesa bonna balina layisinsi zaabwe. Nze nga nze nasoma bya bulimi mu yunivasite emu, ebyobulimi agriculture yennyini. So naye mba nga kye nkola sikimanyi nti oba ndaba kirabe, naye nakisoma, nina layisinsi zaakyo, ate era nga n'obukugu n'experience nayo ngiina. N'abakuba zino plans zino ezimu era nabo balina layisinsi ezo, kugasa ebintu byakugwirana. Nembanga era ndi musanyufu nnyo okubanga ni bannange okugasa abantu ba Excel TV, tuyimuse bannaggwano ba kuno. Tweyanzize nnyo, tweyanzeege, era kyemmanyi ebigambo ebyo biyina bangi bye bakoledde mmwe abatulaba. Tugenda kutandika, tujja tandika na kulima, kuba omanyi ennaku zino gye buvuddeko awo babadde ng'abantu babawulira nti kakati vanira yaliko, oli n'asaawa kasooli, n'asaawa emwanyi, n'ateekako vanira. Vanira agenda otandika okungulwa nti aleka kati kiri ebadde y'emitwalo esatu ya 13,000. Kati kasooli gye bukeredde leero nga kasooli bagambye agenda mu 15,000, naye gye buvuddeko emyezi ng'ebiri emabega nga wasingi 3. Planning eno nnungi nnyo. Tosobola kukola kintu ne kiyitimuka nga tosoose kirowoozaako ku kipulaningira. Tugenda kuba tuyiga ekisubuzo ekisooka. Oli bw'aba ayimiridde awo ng'ayina w'asobola.